emisinde gino omuna byali gitumiddwa Matazi de Rwani gya kusimbula okuva ku kiseekyo na Kivubulu ng'omuddusi omukulu agenda kubeera Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Emisinde gitunguziddwa leero ku Kelezia St. Bali ku Dembe Catholic Parish mu Kisenyi gya kuba mu nnaku z'omwezi 19. Omwezi guno nga kigendereddwa mu kusonda ensimbi ezigenda okuddaabiriza ekijjukizo ky'abajulizi ku kkanisa eno. Omukolo gw'okutongoza emisinde gino gukulembeddwamu Father Edward Ssebukoola bwannamukulu owa Gombe Parish. Nasalawo nti ajja gulayo tiketi za kahade kamu era kiaeiaoalo ajja tukolere omukolo otapulowokinga mujje tubakunga tubeerewo wetera okubeera misinde gya Kabaka misinde emirala gyonna na gino mujje kubanga bano batuukirivu ate bwe tunaabeekwatako alina kyowadde kakasa bajja kukuyamba okutuusa ku ekyo kyonooba weetaaze. Abaddusi baakuddukira mu kilomita 5-10 okwetoola ebitundu bya Kampala ng'omutesitesi w'emisinde gino Geoffrey Ssemanda bw'annyonnyola. Olumaze okutongoza emisinde gino abantu ssekinnoomu ne batandikira okugula tiketi nga mbano mwembaddemu amalususu aguze tiketi za kadde kalamba.